A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muganda ngo wekitiibwa. Nsaba onzikize tutunulireko emiteeko gy'okusiiba, ebika by'okusiiba. Twagamba mu kusooka nti Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti as-sawmu li wa ana ajizi alayhi. Musiibe ku lwange because nze nga bempeera. Twagamba nti emirimu emirala swala, hijja, sadaka ateekawo bamalayika be batugabira empeera. Naye we kituuka ku kusiiba okwa mustahabbu, okwa wajibu, yennyini ye yeekwatiramu yatugabira empeera muganda ng'ekitiibwa. N'olwekyo tubeere nga tukola ki? Twemanyiriza okusiiba, tubeere nga tufuna ebirungi ebyo. Ne tugamba nti oba osiibye era still kiba kirungi n'obeera ng'oyambako banno, obawa swadaka, obasiibulula. Twagamba ebyo byonna swadaka tamna'u sab'in naw'an min anwa'il bala. Hadisi z'abaganda ffe abasunni n'abashia, bitabo nga Sahih Muslim, bihal anwal hadisi zijjudde. Swadaka gy'owa munno ng'osiibye ne munnaku endala egoba bbala 7. Nga bbala ekyasinza okubeera nga entono kwe okuba nga togwa ddala oba nga tolwala bigenge. Ne tugamba n'okugamba mu Suratul Bakara aya 264 nti swadaka esinga Katonda agamba nti tetulina kubeera nga twonoona swadaka zaffe nga tugoberezaako bigambo ebityoboola abo be tuba tuwadde. N'olwekyo tuba tuwaddeyo swadaka, kiba kirungi bannaffe be tuziwa babeere nga tubawa nga tukozesa mpisa nabo ntubulamu nabo okubeera nga bakuuma ekitiibwa kyabwe. Ebika by'okusiiba tulina bina. Omuteeko ogusooka gwego ogwa wajibu kati ng'okusiiba omwezi gwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala gwagamba mu Suratul Bakara aya 183 okusiiba okwa mustahabbu kati ng'okusiiba okw'omwezi okusiiba kwa mustahabbu okutali kwa tteeka naye nga sunna nungi kati ng'okusiiba mwezi gwa Rajab, n'okusiiba mu mwezi gwa Shaban, n'okusiiba ku Mande n'Olwokuna n'ennaku endala empeera nfanfe. Omuteeko omulala ogwokusatu ogw'okusiiba gwe gw'omuteeko ogwa haramu ogutakkirizibwa kati ng'okusiiba ku Idi al-Adha ne Idi Fitri. Ofuna bulungi muganda ng'ekitiibwa. Then okusiiba okulala okw'omuteeko ogwokuna kwe kw'okusiiba okuli makruhu, okwetamwa kati ng'okusiiba nga 10 omwezi gwa Muharram. Ofuna bulungi. N'olwekyo mufunze munzikize tubeere nga tukoonako wano nga tunyonyolako kati ni muganda wangu w'ekitiibwa. Tugambye nti okusiiba okwetteeka okwa wajibu kulimu okusiiba omwezi gwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu Suratul Bakara aya 183. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu Suratul Bakara aya 183 nti tusiibe. Okusiiba kwatulaalikibwako nga bwe kwalaalikibwa kwabo abasooka. Gwe tunaabanga tusiibye agamba nti la'allakum tattaqun, nti osanga tunaabeerawo okutya kwaffe Allah subhanahu wa ta'ala kweyongera. N'olwekyo bwe tusiiba omwezi gwa Ramadan n'okusiiba ennaku endala onfuna bulungi takwa yaffe ebeera yeeyongera. Takwa w'okola omulimu nga gulimu takwa oba w'obeera nga oli muttaki otya Allah subhanahu wa ta'ala ofuna ki? Ofuna bulungi. Okusooka ofuna magifira nga bitwala mu Suratul Imran aya 133 paka ku aya 134. Katonda akusaasira. Buli lwakuwa magifira nga akusaasidde biki by'ofuna? Ofuna bulungi. Yursilu samaa alaikum midrara. Twalaba mu Surati Nuh aya 10 paka ku 12. Atonyesa enkuba ne tulima emmere ne tuva mu kusabiriza ne tuva mu njala ne mu bwavu. Wayumdidukum bi amwalin wa banin. Ofuna bulungi. N'atuwa ezzadde eddungi era n'atugabirira ne riziki eri halali. N'atuwajja n'ez'oku nsi n'ez'oku akhira ku lunaku lw'enkomerero muganda wange ow'ekitiibwa. Nga tweyongerayo still n'ayongeza obwangazi nga bitwala mu Suratul Hud agazambi gonna n'agafuula birungi. Surati Furqan aya 7 paka ku 7 mwemu. Ofuna bulungi muganda wange. N'olwekyo okusiiba kujjudde empeera. Buli atya Allah ng'asiiba Katonda amuteerawo obwangu nga wagamba nti waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja mu Surati At-Talaq aya ya 2 ya 3 na ya 4. Katonda awali obuzibu akuteerawo obwangu. Ofuna bulungi n'akugabirira wobeera tosuubira. N'olwekyo okusiiba kujjudde empeera. Okusiiba kugaba obulamu obulungi. Ofuna bulungi kugaba obulamu obulungi
n'ebirala. N'ekyo okusiba kwa Ramadan n'okusiba okulala kulimu egy'emigaso. Omuteeko omulala wansi mu kusiba okw'etteeka mulimu okusiba kwa Allah okuliwa ennaku ze wali mu mwezi gwa Ramadan. Ofuna bulungi nga wetula mu Surati al-Baqara ya 184 agamba nti faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ofuna bulungi in case yasangiddwa nga mulwadde obanga ali mu kutambula mu lugendo mu mwezi gwa Ramadan aliwe mu nnaku ziri endala ng'omwezi gwa Ramadan guwedde. Ofuna bulungi muganda ng'ekitiibwa. Okusiba okulala kweko kwa kafaara okusibira abazadde. Ofuna bulungi nga baafa in case balina ennaku ze baaleka mu kisiibo, omwana omukulu oteekeddwa okubeera nga obaliwira ezo ennaku. Ofuna bulungi omwana omukulu oteekeddwa okubeera nga oliwa ezo ennaku abazadde ze baali tebasobola kubeera nga bakola ki, basiiba, n'enswala zaabwe oziriwa. Naawe ng'oli mulwadde oli ku kitanda onaatera okufa olaba obulwadde obulamu bugenderera, kiba kirungi n'oleka mu kiraamo nti ondesewo omuteeko gw'essente guno bajja kubeera nga bakola ki, bandiwira swala ze neerabira. Ofuna bulungi ze neerabira ng'amaze okufa n'okusiiba okwo kwesaasobola kusiiba n'ehijja zisaasobola kukola osobola okubeera ng'okireka mu kiraamo kyo tekirina buzibu. Okusiiba okulala okw'etteeka kweko kwa nadhiri okweyama nti Katonda omalira hajja bwete ngenda kubeera nga nsiiba, nakwo kwa tteeka nga bwe tulaba mu Surati al-Insan aya ey'omusanvu. Imam Hassan ne Imam Hussein balwala amaaso, Imam Ali ne Fatima Zahra alayhim assalam bagamba nti Katonda wobawonya tugenda kubeera nga tusiiba ennaku 3 era bwe batyo ne basiiba. Aya nekka negamba nti yufuna binadhiri batuukiriza kye beeyamye n'obeera nga basiiba. Awo ne tubeerawo n'ekyokuyiga aya eddako Surati al-Insan ey'omunaana nti nga tusiibye tubeere nga tulabirira bannaffe, tubeere nga tubagabirira. Ofuna bulungi nga Imam Ali naye waakola wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, bawaayo emmere eri masikini. Ofuna bulungi n'olwekyo tubeere nga naffe tuyitiriza okukikola muganda wange ow'ekitiibwa. Okusiiba okulala kweko okwa waajibu okulala okw'etteeka kweko ng'oli mu hijja nga tulina kisalo, nga tulina sente kisolo kyakusala, tulina sente zigula kisolo kyakusala, oba oteekeddwa okusiiba ennaku 10 nga tulaba mu Surati al-Baqara aya 196. Ennaku 3 ozisiiba ng'okyali mu hijja, ennaku 7 n'ozisiiba nga omaze okuddayo mu nsi yo. N'olwekyo awo tulabyewo emiteeko gy'okusiiba egy'etteeka. Kati okusiiba okulala kwa mustahabbu okutali kwa tteeka naye nga kulimu empeera nfanfe kweko ng'okusiiba ku Mande, olwabbalaza n'olwokuna, okusiiba omwezi gwa Rajab, okusiiba n'ennaku endala. Empeera nfanfe kigaba obulamu, kikwongera takwa okutya Allah. Ofuna bulungi ku lunaku lw'enkomerero tugenda kufuna buzibu bungi. Ne tugamba nti ate okusiiba just si kusiiba butalya mmere n'amazzi, okusiiba kweko Nabi Muhammad agamba nti afdalil a'mali tarikul ma'asi. Ofuna bulungi omulimu ogukyasinze, ofuna bulungi ng'osiibye ne mu nnaku endala nga tosiibye kwekwewala amazambi, muganda wange ow'ekitiibwa. Nga tugenda mu maaso okwo okusiiba kwa mustahabu tukulabye. Okusiiba okulala kweko nga kuli haram kwe tugambye ogw'okusiiba ku Idi, ku lunaku lwa Idi fiti ne Idi Adha. Tetulina kwefula tuli bamaani nnyingi tusiibe nezo ennaku, muganda wange ow'ekitiibwa. Okusiiba okulala kweko okwetamwa Katonda nga akutama makruhu, kyetamwa. Ofuna bulungi kati ng'okusiiba lunaku nga 10 Ashura omwezi gwa Muharram. Eyo hadisi emanyikiddwa nfuna bulungi eri mu Sahih Muslim, Sahih Bukhari nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ng'asenguse okuva e Mekka n'agenda e Madina yasanga nfuna bulungi bajjuzi nga basiiba, n'ababuuza nti waaki musiiba? Abayudaaya ne bamugamba nti tusiiba because lwe lunaku Nabi Musa n'abaana ba Bani Israel Katonda lwe yabataasa. Twagamba nti eyo hadisi eriko question mark, erinako enfuufu. Ofuna bulungi bunolwekyo Nabbi n'abeesinga n'agamba nti ne umma yange babeere nga basiiba. Twagamba nti eyo hadisi eriko enfuufu. Ekisooka Allahu subhanahu wa ta'ala yini yagamba Surati al-Imran aya 10 kuntum khaira umma ya Nabi Muhammad yesinga ate kijja kitya nga tugoberera umma endala. Ofuna bulungi ne tugamba ekyokubiri abawandiika hadisi twabitunuulira the science of the fabrication of hadith, waki abantu bafojinga hadith
ensonga emu kuzo kweko nti abantu amazambi ge bakola nga Bani Umayyad mu Busiraamu bagezaako okufandinga nga bano abantu abawandiikanga hadisi okubikako ebibi byabwe bye bakola. Ne tugamba nti olunaku nga 10 omwezi gwa Muharram ofuna bulungi wolusiiba ng'oli mu kujaganya ng'ogamba nti simanyi nabbi simanyi abantu ba Nabbi Musa Katonda lwe yabataasa n'ebirala obeera oyambyeko Bani Umayyad olunaku lwe bajaguza nga bassa omukulu w'ejjana Imam al-Hussein Katonda gwe yafuula okwagala n'okugoberera nga tteeka mu Surati Shura ya 23 ofuna bulungi. N'olwekyo olunaku osobola okulusiiba nga just oli mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala, naye olusiiba nga ogobereyo hadisi obeera nga oyambyeko Bani Umayyad okujaganya. Era nenkisanga ne mu bitabo bingi kati nga As-Sirat volume ey'omukaaga hadisi eyokusatu n'eyokuna onfuna bulungi. Olunaku bajjuuzi kati nga olunaku Abayudaaya lwe baasiibanga lwe baazijaganyanga telwaliwo nga 10 Muharram nedda onfuna bulungi. Olunaku olwo lwalingawo mu mwezi gwabwe oguyitibwa Abib. Olunaku olwo lwalingawo mu mwezi gwabwe oguyitibwa Abib ogwamala ne gutuumwa Nisan. Ogwo omwezi gwatuukanga mu Rajab tegwatuukanga Muharram. N'olwekyo Abayudaaya baasiibanga mu Rajab tebaasiibanga Muharram. Gwe waaki osiibanga 10 Muharram ng'ojaganya nti Katonda lwe yataasa abaana ba Nabbi abantu ba Nabbi Musa Bani Israel. Ekitabo ekyo osobola okusanga ebyenjogedde mu kitabo As-Sirat volume y'omukaaga gundi point number 3 ne number 4. Nkisanze ne mu Bible still ne mu Bible mu kitabo ekiyitibwa Deuteronomy sura ye 16 akanyiriri akasooka. Omwezi Katonda gwe yataasaamu abaana ba Bani Israel tegwali Muharram nedda gwalingawo mu Abib ogwamala ne gutuumwa Nisan ogwakwatagananga ne Rajab. N'olwekyo byebyo ebimu ku bika by'okusiiba nga wetugambye muganda wange ow'ekitiibwa. Nsaba Allahu subhanahu wa ta'ala ateeke mu bantu abafumiitiriza eddiini yaffe ey'ekitiibwa, ateeke mu bantu abate Allah subhanahu wa ta'ala nga tusiiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afunye omusomo nsaba obeere ng'osharingira abalala.